Sebo olagawa. Olagawa. No so toli mubbi. Ate ndi mubbi nzibye ki? Olagawa. Mbadde ngenda kufuna byakulya wali mu katale. Wabadde tewali kyakulya ne ngamba kangende ndeete. Obulidwa gw'otuma. Bagenda mu katale bagenda bambadde bwe bati. Wenna oli mbinu watandika ddi okutambulira mbinu. Oli mbigere engato zikubuzeeyo. Mpulidde nga benjagala okufuluma just enfulume ngende ndeete ku byokulya. Mpitaako. Kangende nkugambye mpitaako. Olagawa. Musanze adduka. Adduka olagawa. Agambye mbwalagawa. Mbu mu katale. Mukatale maama nnya sobola ogenda. Nali nange ngenda mu katale n'enzija wano. Sikigambye. Mbadde ngenda kunona byakulya walimu enjala ebaluma. Ani agambye tuluma tulyo enjala kuluma. Ennuma njoka. Banange mundeke ngende nfune ebyokulya mu katale. Dayo eri munda. Totumalya nabudde dayo munda. Mundeke ngende nfune ebyokulya. Lwaki sitimune? Oyo byako ani agambye nti enjala etuluma. Njate kuluma. Tennuma yiddayo. Toswa ayitawo. Olagawa. Wasalawo kubeera haji. Kakati akizo nnya wetulale tetuyomba tetulina na buzibu. Tuwe biyungu. Biyungu. Wano wentuuse ngenda kufa. Ofa oba ofa. Ngenda kufa. Mundeke bannange. Mundeke bannange. Mugenda kunzita. Mugenda kunzita bannange. Kale kangende kale nzikirizana. Temukwata no kangende. Tugende. Kale. Yalitaga kusiba faamu. Yali ajagala. Faamu yino wetuli. Kale mumuleke nno kale munde tugenda. Tambula. Ogera tambula bulungi. Ngenda tambula bulungi. Tambula. Daiba. Bulijjo nkulaba ng'obasomba. Naawe. Bulijjo nkulaba ng'obasomba ekibadde kikwewaza kyeki. Nsaasira ngenda. Olaga amaanyi go kati genda. Bannange nanga ngende mu nnyumba nsaasira. Kugulira genda fafagana. Bulijjo badde obasomba. Kibaleko anti. Mukulu tuyiteko. Muzijeko olwali lwammwe mugende genda ofafagane namwe. Yitawo tugende. Otuswaza nnyo mu bantu. Ndenga omusajja ono ng'atumanyi. Bakitegeere. Ate obadde osomba kitegeeza gubadde muzeebu. Nda bannange. Kakati taata mukwano wali ofiira mu nnyumba twazze okuwonya okufa. Bane mugenda kunzita ngenda mukwano. Bane wano ngenda kufa mu nsaasire. Amaanyi gampedde. Amaanyi gakuwe wali oyitaba nange nga olaba luddawo. Ngenda kufa. Okubeera haji nga toyina maanyi. Olaba balina abaana bulijjo bakuba boogere. Waliwo abalina n'omusanvu. Mumpe ku lwaka bbuumu. N'ekyejo gwe. Mumpe ku ntangawuuzi. Mukwatire eyo kamulire wano. Bannange. Nange nzija. Omusajja wange kubanga yaŋŋamba nti nno aneekutte. Tekwese bali mu bigero olagawa. Mbadde ngenda kufuna ddagala lyakweyoteza. Ddagala lyakweyoteza kati noddayo kimenga ki. Kale kanzifune ngende ndeete. Olagawa. Oŋŋambye nfune nga tonyambale ngende nfune nga eddagala. Kye bagamba naawe ekyokola. Ate kati si kyoŋŋambye. Zizzeeyo mangu eri tolina gy'olaga ssebo. Kankuteegere ne wano tolina gy'olaga. Zengatto mu nju. Kitondeka ne ŋŋenda. Ogenda kola ki? Ngenda kufuna ddagala lyakweyoteza mubadde mubulamu mukonzi. Badde mulamu mukonzikonzi. Tuli bana londako omussebo. Leka ngende ebikola bya mukonzikonzi tebiriiwo ebyajjambula byonna bibulamu. Tujja lireeta tuli bana nkugambye londako nze oba munnange tuli bana tukwata kangende ssebo tolina gy'olaga. Kangende ndeeta eddagala. Tolina gy'olaga ssebo osigala wano. Kiki? Bane mundeke bannange mundeke. Mundeke nge. Tolina gy'olaga ssebo. Mbw agenda kima ddagala lyakweyoteza. Bane kati oba nfa kanfe. Fa. Kanfe oba mwagala kufa nze kanfe. Ofa ki gw'onooba osoose okufa. Mugenda dino n'eri wansi emmanga ku miti. Oyo asobola ogenda olireeta. Tugenda mu nnyumba. Lwaki munneefuulira? Ejja lireeta ddayo ssebo ddayo. Nenga tokanziyingiza bannange
sijja kusobola sikyamalako anenge ngenda kufa muneke bannange Kwachiko kambere wabwero wafunye muyembe kulingo muvundu tulanga nwalinge wa ate no ndilidde munzikiza yake walamu ononyo okudde wamwenga no nzimbi akabuto ate nzirayo kati okyali gwe toliyo wende ate sina wendi nange sina wendaga nkyaliwo nnyo ebyokulya tujja bifuna bityo era n'omuyembe muvundu yake walamu wono walamu obosa sirina gyendaga ngerange sina gyendaga bannange bakumuyembe ndyeko nkoyo nnyo nasibanga muleesu buli ssaawa lwaki twambala naawe katwambala ki twajja n'olugoye lumu ate wali gwe naawe oyiseewo buyisi sisobola nakwambala nga kyekinyambazo mishonya ate nyambala tonyimiza sisobola kwambala nawe nsabya ku muyembe temiyembe tegibaddeyo kubaddeyo sigiraba ate kati gwe ovuddeyo nyamulesi katwala omuleke ddaani muleseeyo mu buliri mulesi alikaaba bambi abadde ayagala fuluma alagawa nze simanyi nange tumutayiza waneno nze simanyi ayagala nawe mumusanze afuluma ayagala ngase bagenda mbadde atizemu amazzi namabumukutteko mazzi musanze amanyi ekyabadde wano ate nno mu bigere twamusanze wano ku macanga ali mukubutuka namugambye tolina gy'olaga baaba kyogamba kubadde gwakubiri nzomanyi wenamugambye kumate ku macanga nti ayagala kweyoteza naffe byatulimbye waneeno yasala kusiba faamu ajja faamu twakkiriza ente twakkiriza tetulina okukola kimu tulina kukwatagana luno naku tuli mu lwakumeka twakatambuzaako gyennaku zirimu oba 5 wetinayo era 2 nze ejjala we nubanga ŋŋenda ng'ogenda gy'olaga sina gyendaga sina gyendaga ndi wano lwaki mbangenda weba ngenda fena tugenda era nga yagala okgenda nze sigenda wajja nani najja nzika tetulina gwe tusubye igulu tetulina gwe tusubye singa emikono wajja na muntu wano lwaligenze muli naye baddembe okgenda ndi pakalasa omuyaye tujja mukakasa ajja kukkiriza bambi muliddeko ennaku ali yakaaba ate era okyali mwana muto kabe nave wakati mwana muto biki ng'oli mukulu nnyo oloza nenkana nawe kati gwoza nenkana naawe ate mutandika byakuyombera wano nange ngenda bannange mukakane okuteekamu kasokone tulina okukwatagana kuba oyo ojja mukuba nkayesonyiwa ndeesire mwana muto tukwatagana tulina kukwatagana bukwatagani bannange wetonde wetonde siigala kufukamira ogenda nogenda ani mwabandeta wanene fukamira sigenda wetonde kufukamira ono sigenda baalawo kufukamira bintu byakwatagana ngenda kwotona naye sigenda kufukamira gwatambudde olutalo ani nze lwaki abadde ampita mwana muto ndi mwana muto naye munolekerawo muyita omwana ndi mwana muto kati wetonde sigenda kufukamira netona naye agenda kunetondera naye agenda kunetondera naye obuzibu obulwokufa naffe noli alina olonda mukulu wani wano ani gwe twajja nagwe ani yagikuwadde ono nambe mutantuye mukulu okitegeera ono namba emu tetwagikkiriza ate kyeka gwosemba nayo nze nenzirako mumugoberera ono namba emu mumwetereze nze nzikiriza wenawe oyagala obuganzi bwagaye wonna omwagala ennyo omuyise muganda wo nze kanjira nzirayo ngene ensangwa omusajja weewumuzeemu njagala kubeera kumpi webagambye ayinza ofuluma gwegambye beera awo lindamu nange mwagala kuŋŋana kuyingira lindamu naawe tulina okusala amagezi Yankingulu. gendako tusooke tusale amagezi ekino ekintu tukikoze tutya ati katijjukira ono waba agenze ono alazeewo ebintu ng'ebyo tukoze tutya nambe nze leka ŋŋende kati gwe bwova nanyaddayo mwe mumanyi nedda twewe enamba namba tuno kyayogeddeko Tuzanye nedda twewe enamba andi nze asoose tukole obupapula tukole obupapula tulonde alonda namba 2 alonda namba 3 ne namba 4
tulina olonda kale nze kansookeyo asooka kuki Fenna tuyingire, fenna muje tuyingire. fenna tugende tugende ffenna kati awo Kiki kyokola ekyo? Ogezaako okukola ki? Ngenda kwetta. Ngenda kwetta. Ogenda kwetta? Oba ofafa oba beetugira ku waya buno omutwe omunene omugumu obulungi weetuge. Ngenda kwetugira wano nfiire wano ate osiife olowooza waya teeteete nzite. Ekutte Kanfe. lwaki weesiba ku gy'otaasobole? Muleka mwagala nfe mwagala kunzita. Wali okola byaki? Mulabe mulambo. Agenda kwetta. Ngenda kufa. ogenda kwetigira ku waya Taata womala okwetuga ng'okomawo mu nnyumba egyetuli tukulinze yangwa wetuga gira weetuga ngono yetuga muje mulaba ono mbu yetuga yetuga obana temunnawa kumanya nambu yetuga ku waya afulumye abetugira ku miti gy'eminyanya gye gino gye bagamba yeetugidde ku muti gw'omunyanya bwe naawe yetuga bannono kiki situka mangu kwejja yetuga Wamma gwakitegeera kanne. mukakwate kano situka mangu asobola okwetugira ku waya kufa muleka agenda kufa paka wetuge bwomala ojatusangayo mu nnyumba genda ewammwe genda ewammwe genda ewamu wano wagenda bw'owola wano ayinza okufirawo wama wamala okwetuga jangu mu nnyumba Wamma gwamanyi. yakumanye yakumanye Ngenda kufiira wano mwaba n'amanyi. kale omuzimu gutambule gujje kutusanga eyo situka go akaaba Ndowooza entuko zange zituuse kati kati. omuzimu Kanfe. Mwagala nfe bufikira. gambye ojja kukoma Mwagala njiwa musaayi. Oyagala njiwa musaayi kirabika. Lwaki temunesonyiwa? nobye kusaaga naawe gundi Kaneesale kaneefumite waki. teeta akambe Kaneefumite kaneefumite. Mundeke muliyo basala wakiri mundeke. tetusala Mwagala nfiire wano. kati buzibu ki Lwaki munviire ne buzibu mugende? ki Munviire mugende. tetwakigaana naawe Munviire tewali mugende. mufiirwe gwe nani Lwaki temunviire ne mugenda one by obadda one? tusaaga Waawo. oba osalasala oba osala omutwe sala sale malo oyingire munda ate tukomewo Mugende munviire. nga tulagawo tewatuyita Mugenda. tewatuyita ate kati Munfukidde ekizibu. sala Ngenda kale kansale. tebibadde ebyo tosala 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 Mugende munviire mugende. muwa lunaku waneno tujjako mawomomukale Waki. tujja kusatu Ekyangu olwokusatu. nze ŋŋenda naye sidda Todalekayo. ngani gwoyongerezaako ba Komawo. sikomawo Munviire. nze mbadde njagala oyiga eryo essomo Munviire. mumanyira abaana b'abantu Mugende. siya Mugende. kati kasale omate weesala